Bannange nze nafunyeemu okubuzaabuzibwa okwa gavumenti eyalondeddwa nze saagitegedde bulungi era pulezidenti akyatufuga nnyo. Bannaffe betulowooza nti no opposition era balumirirwa abantu ba bulijjo kati ate laba bye bakola. DP yeegasse eyita abantu bagyegatteko balabike nti no baleetawo enkyukakyuka mu 2021 ate bammemba ba DP abamu naddala Lukwago ne Nambooze ate beekulumbeeseza ku Besigye mbu balangiridde gavumenti yannabakyeyo ng'ate Lukwago ne Nambooze ate bakyaweereza mu gavumenti ya Pulezidenti Museveni nga Lukwago aweereza nga Lord Mayor ate Nambooze aweereza nga omubaka wa Palamenti wa munisipaali y'e Mukono. Bannaye Besigye kkiriza nti waweddeko leka ekiwendo ekiriwo ekya people power kigatte abantu basobole okuleeta enkyukakyuka mu Uganda eno. People power yokka kati gwe mulamwa kati mwe mufuuse kutubuzaabuza kiringa nga bw'onoolaba obwana obuto nga buli eyo buzannya akamu ne kagamba kati zanya nga maama kalala ne kagamba zanya nga taata kati bye muzeemu ate gwe Lukwago ne Nambooze we muteegendereza mugenda kubwa muviire ddala ku mapu y'ebyobufuzi bya Uganda ate nga mubadde bantu balungi nnyo. Nze ebyo ebyokutubuzaabuza n'okubuza bannayuganda tetubikooye ate ne muyita abantu ate ne mulekayo abantu ab'obuzinzi ate nga nabo bali mu struggle. Okwo kweyagaliza kwa nabaki bw'otunuulira kabineti gye balonze Abaganda batono ddala. Bannange ffe tuwakinge tulabe naye mulekerawo okutubuzaabuza mulekerawo okubuzaabuza Abannayuganda. Enjawulo y'amaanyi nnyo. Lukwago kye wayogedde ku front line nti Guaido wa Venezuela nti ensi nyingi zamwegatseeko lwa nsonga ye mu Palamenti yagikutte yasinzayo ababaka naye Uganda ababaka tolina FDC erina 35 bokka. NRM yesinzayo ababaka golowooza ggwanga kyerinza okwegattako ng'oliwo otyo. Mutemutubuzaabuza mutuleke mukunga abantu beewandiise balo abantu bakalulu tukyuse ensi eno mu kalulu so si mu kutukozesa abaana ba Buganda wano be bagenda okufa mu ebyo bye mupulaninga. Besigye tagenda kufiirwako yadde n'omu wabula abaana ba wano mu Central be bagenda okufa. N'olwekyo Abannayuganda mugende mwewandiise musobole okwebereramu mu 2021 tukyuse obukulembeze n'akalulu. Kisobokera ddala. Omuganda agamba ekiswaza amannyo kuba kusesema. Kati ffe mwewandiise tukuba akalulu bakabbe ensi yonna ekimanyi nti bakabbe naye Besigye totulimbalimba mbu bakubba akalulu teri yakubba kalulu. Nze ntambudde mu bitundu naddala eby'omu Western obulwayo n'omuntu ayogera ku FDC naddala mu bitundu byeno e Bunyoro oba okiraba mu byalo yonna bakyawagira NRM gwate ogamba bakubba nga ne mu Masaka waffe wano kawuka mu Masaka wali tolina nabakuuma kalulu olwo power 10 yali luddawo eyo. Temutubuzaabuza tukooyo okutubuzaabuza muleke Bannayuganda beesalirewo n'akalulu nga people power yekulembedde ekisinga. DP muli ku mulamwa DP mugende mu maaso Nambooze ne Lukwago mukomewo mu DP tusobole okufuga ensi eno n'amazima n'obwenkanya truth and justice. Naye ebyokutubuzaabuza ne Besigye mugenda kusemba nze mbabuulira mugenda kusemba.